Alzheimer's kirwadde ekiviirako obwongo okukendeera mpozi n'obutafaali bwabwo okufa, nga kino kireetera omuntu okwerabiralabira mpozi n'okulemererwa okulowooza nga bwe kyetaagisa. Embeera eno ereetera omuntu okulemererwa okukola ebintu bya bulijjo ebibeezaawo obulamu. Kati ab'ekitongole ky'ebyobwongo ku ttendekero ekkulu e Makerere baliko okunoonyereza kwe bakoze ennansana ne busukuma, ne bakizuula nti ku buli bantu bataano abasussa emyaka enkaaga kuliko omu alina embeera eno. Senga obeera olaba omuntu wo ng'atandise okwerabira, naye okwerabira kuno nga kususeewo, mutandise okufuna obuzibu, ayombayomba nammwe, agamba mwabbye ebintu bye, mutandise okugoba abakozi, senga muba mukozesa abakozi, mumuleetedde omukozi asooka, agamba oyo gwe mwandeetedde mubbi nnyo. Mumuleetedde omukozi ow'okubiri, omuntu oyo tampa mmere. Babeera beerabidde ebintu bino. Ntera okufuna abantu nga bajja bwe batyo. Abanoonyereza bano batubuulidde ekirwadde kino kwe kiva. Enkula y'omuntu oba obusimu oba obuzimba oba obutafaali obuzimba omubiri gwo bwe tuyita genes z'obeera osobodde okuba ng'ojja ku bazadde bo, oba oluusi engeri amatafaali ago gye geetegekamu mu mubiri gwo ng'okolebwa ng'omwana munda ya maama, ate ekintu kirala kiva ku mbeera y'ebweru gye tubeeramu. Profesa Noel Nakasujja nga yakulembeddemu abanoonyereza bano agamba nti bannayuganda batono ddala abamanyi ku kirwadde kino, era oluusi batwala abalwadde baabwe mu ddwaliro ng'embeera yasajjuka dda. Omulwadde ng'atuuse ku mutendera guno, abasawo baba tebakyalina ky'amaanyi kye bayinza kukola okuggyako okulungamya abajjanjabi ku ngeri gye bayinza okumuyambamu okutambuza obulamu. Abakugu mu kujjanjaba ekirwadde kino bagamba nti kisobola okwewalibwa ng'omuntu yeegendereza byalya. There is certainly things you can do to prevent dementia, but you have to start them way early. So your diet, what is it that you eat? What is it? How much exercise do you have? How much do you socially interact? Do you spend your time all on the phone by yourself, not talking to people? Or do you brain exercise? Wetogerera ng'eggwanga teririna bakugu bamala kukola ku kirwadde kino, era abanoonyereza bano basabye gavumenti erabe engeri gy'ekola ku nsonga eno. Mu kubala okwasembayo mu 2014, Uganda yalimu abakadde abasukka mu kakadde, wabula nga we butuukidde leero omuwendo guno gulabika gweyongerako.